Dambi, wabasirikale nga bagezaako okutwala omu ku balumiziddwa mu ddwaliro kabenje kabadde kitega okumpi ne Homeland. Kitalo nnyo kitalo ddala abavuzi b'ebidduka muvuge n'obwegendereza. Ate ekimotoka ky'amazzi kiremeredde ddereva waakyo wano ku Jinja Road ne kiyingirira Limbo. Limbo ya Jinja Road awali police lane kiyingidde ne kisula ekisenge. Kakati driver abadde adduka bamukutte awo. Akapanda kuli police lane bakamenye. Driver bamukutte ekimotoka kikyaliwo naye nga kibi nnyo kibi ddala. Ate abakyala 14 abagambibwa okuba aba ADF bakwatiddwa mu operation Shuja eri e Congo okusinza ku mwogezi w'ekibinja ekyo Bilali Katamba nga bakyagenda mu maaso n'ebikwekweto bino bagamba be bamu kwabo. Ate police Kassanda ekyayigga abatemu abakubidde driver wa Kanta ne bamugaja tuti kamanda nga bucha na driver n'asimbula n'agenda ngavuga UBN emutano munana n bwebatuse ne bamukuba ennyondo ku mutwe ne bamutta muluka bagitutte. Jesus kigambe bamuse ku makya bamukubidde sawa nga 10 n'emu ne bagati yangu tulina omulimu naye nga amukubira tamwekakasa nti oba ye gundi. So n'olwekyo bannaffe abavuga emmotoka zino mugenderera abantu abakola ki ababa bemubeera nabo mu ddiiru emmotoka bagitutte ne kati bakyajiyigga obudde oba bubi kyotambula oba tomwekasiza togenda n'abanaffe ate bavuga abaana batwala ku ssomero mwongere okubanga obwana obumutwala mpola togenda speedi ate engizigi zinywere okubanga ofayo munaye tobutika nnyo nga atikka mabidde kaine katula ku munne wako ne kale katula ku munne wako nosa kogalama disa gonagona tewali mpewo gwe ebyo byebikola mu kibaasi ebyabo tebijja kukola katugende musala dola saba esala kegenderi abategeka abakyala bategeka okufumbira weekend eno naye nga ba service providers bakumazeke mirembe n'omuto gukubobba nkugambye wakati ono wemera gamba ntino yitajja kusobola kubaao ajja kuweleza mwana ate decorator decorator aga sente wazimazeyo ne agataliwo kakati waliwo muyimbi abivuddemu atenga atwale ekitundu wakeke aganti ekyatwale weekend alemu malaika ndo zikukeko omanye nti ate bono ofunya emitafu ifana nyobise ne video chentegeza gabe milimu kitufu tandi ko gabe milimu abe watu alawe milimu kati fine sente goba dozi kwata na yega be milimu jagwe dalwe mbago jite kuba ate ani awu byecho muri mutia abapangisanga mwembi mwaguze ufa abizi bafuki dezike competition yali ku mizigo ya rabbi onayongeza no linayongeza landlord akonkona temulira kakati gonenye oli ntigoganya naye anenya gwe ntigoganya uba kankonya kubaganga mwina mwina abali eyo abatira okuoza buli muntu wabanga inga aze abe konga ina chafu na jolia gamba ha osanze bubi na ye ku Saturday saa 8 itakuwa no ku factory osanze siri bulungi siri bulungi lero leo rulala na ye ku 8 na ye nkola yo ku Saturday simwe we gamba ti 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 bannange kamukabe ntoyina oleme mutawanya obato jamuwa egeregere mbwaliwo omusajja abadde aludde nga yakulira akabinja k'ababbi eri erugazi bamukwatidde mu nyumba nga balumbye omusubuzi wa scrap kati banne badduse ne bamunyweze nyumba ne bagiggala ne bayita polisi bakubi oyo naye kati ali ku polisi temutu aya mateeka mu ngalo naye okubiza kukyagenda mu maaso badde nkusaba yogere kubatta abantu nga DNA video yogera ko omusajja yasoma wana waffe wana omwana omuto omusajja yogera ko naye bulijjo bagamba nze njogere nnyo ku DNA kati gwe kyogereko kakati bannange basibo ne banyabo bobanga ogenze mu DNA bakansala ndira bakola DNA mu kansolinga abantu bobanga osanzo mwana si wote kitegeza nti temula nedda mubeke ngeri ensonga gye muzikwata polisi weri abero siwe bali ba local leaders ne ba religious leaders n'abalala baba bude bude atenga tumaliriza omwendo gw'abaana era nkubiza benkola nabo bonna temugenda DNA sibawo nero baguze nyama kusande we mufune nyama obe byenyanja ojayo kana karadio kaka tonno kateke bali yao no kongeza obo mmondo buzungu sokokoleza sigiri bo bikulako kawowe kage bozako bo weyogeza we yimbisa abukole jori ene nyama no yadenkapa obe ya masavu bulala ne bilala watata down church muguze wa muslimu uba tusimule nyama itaba nunji abakire kati satuzuna zaji kire satuzuna zaji zagula akuru nabo nyinyi nga wayogeza weka naye biri obere eri munda no silika kasoke kone kubana fe mwenda mwenda abali basire queen myaka gye 8 ngokula okulira ddala enjala zikomeri mubanga bisere ebyo kati oli suga mami bakula gwe abana bakula gwe yarabbi bana avubuka aluwe yakagenda ne motoka yaji buzeo nayo avubuka banga kwagale yaddala abambaga mbangu chokole mabega bolusi chibulukuka atira gwa biona
Itakalakata. Karakata. Bambi singa karakata aina biaba gamba ngabika sa ebisele bimu ababi gamba na president. Karakata. Katugende ya karakate. Kale. Echencha chikutose duako. Wanula apia Airtel TV. Onyumire the Voice Africa kubuli Sunday. Airtel. A reason to imagine. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. The start is getting better. All in the language of your choice, all in HD. Available on all these bouquets to choose from, to watch on all these devices.